Kitongozza okuzimba ekizimbe ky'essomero ku kyalo wa Kivule mu ggombolola y'ekikyusa mu disitulikiti ey'e Luweero nga lino lizimbiddwa n'ekigendererwa eky'okutumbula obuwangwa n'ennono ebibadde bisere by'ensangi zino mu baana. Omukolo ogw'okutema evvunike gukulembeddwamu omubaka w'ekitundu kino Robert Ssekitoleko, abaami ba Kabaka ab'enjawulo kussa n'abakulembeze ku mitendera gyonna nga gutandise na kitambiro kya Misa. Twetwagaza tubeere naddala mu kiseera ekifaafaaganye. Abayimbi ekibabiriza ab'amaanyi balina entambula eyo. Wano tugirina naye eri mu ki? Mu bigambo obugambo omwana kati amanyimanyi Ssaabasajja ne kika kye nti neddira ŋŋonge oba neddira mbwa oba nte naye ebiddirira tebimukwatako. Ebiddirira ebyo oba nga emitendera egyo bwe gibanga omuntu tagimanyi kiba kitegeeza ali kiteebe ali awo. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Busaana Alex Bawulidde agamba nti essomero lino yakuyambako okuzza n'okunyweza olulimi Oluganda mu baana. Eno ye foundation etagenda kuyigiriza bisiyaga naye abantu babeere nga beekulaakulanya beewala ebisiyaga. Omanyi abamu bagenda mu bisiyaga kubanga beetaaga eki? Bano bavuddeyo bagambe nti ffe tuliwo ku lwa Katonda n'ensi yaffe. Mwongeremu amaanyi okuzaala ate temubaleka waka, mubaleete ku ssomero lino. Lino lifuuse essomero erya senior secondary school naye nga lirimu okusoosowaza ebyobuwangwa n'ennono. Tulabike ng'abaana baffe bangi babadde balina bye batamanyi. Ffe bwe tubeera ku mikolo abaana mubaleka waka, era bwe tubeera tusomesa tusomesa mu abantu abakulu ate bwe tubasomesa oluusi temuddayo kubabuulira kyemuyize. Jamil Kivumbi, ssentebe w'abavubuka mu Gw’ebika Foundation, agamba nti ekimu ku kyatandisaawo ekibiina kino kwe kutumbula ebyenjigiriza n'okuzza empisa ez'obugunjufu mu bantu ezibadde ziserebye. Ku matendekero 5-7 agagenda okutalaaga Obuganda, amasaza ga Ssaabasajja Kabaka, mwe abaalidde empanga okulaba nti ekitebe kino eky'ebika byaffe n'essomero erisoose tukirese wammwe. Omubaka w'ekitundu kino Robert Ssekitoleko mu kwogera kwe yeebazizza ekitongole kino olw'okuzimba essomero lino kyokka n'abasaba ng'abaweereza okukulembeza obwerufu basobole okuggusa omulimu gwe batandiseeko. Ekitawaanya ebitundu byaffe ddiiru abakulembeze abali mu byalo asooka sitampu kulowooza nti yakuguza naye ng'ate atuulira omulala, era ekyo kyendimu n'entala. Abantu ababonyaabonya kati bakulembeze be bali mu nkaayana nga yakola endagaano emirundi esatu nga yatunda eby'abantu, kati onooyamba otya abantu ng'ate gwe oli makkati g'okutunda? Mu ngeri y'emu asabye abatuuze b'omu kitundu kino okwaniriza omukisa guno oguleeteddwa gw'agambye nti gugenda kuleeta enkulaakulana mu kitundu kyabwe. Tooto oli gayaaza, eno ye gayaaza gy'akuwadde. Jangu obeere wano era mbasaba muleete bano wano kati wano tewagenda kuba bizimbe. Abadde yakoma okuzaala bw'oba okyalimu embavu ddayo oli ebigimusa otuweeyo omwana wa. Abadde agayaala gayaala kubayo kengere ya wano tufuneyo omwana. Babatuuze b'omu luka gw'ekyanja bafunye obuweerero oluvannyuma lw'ekitongole ekiteekerateekera ekibuga ki Kampala Capital City Authority okuvaayo ne kibakolera ku myala egibadde gifuusa akattiro. Emyala egikoleddwa giri mu bitundu omuli Kisasi Central, Kulambiro Central, Kasa.